him. Nengo ulaba anafuya obubye wa government ya Museveni. Oyo aba mukwano gwaffe era mumberere mu era muulirize. Wade wa kibinaki. Ate ekirala omuntu yenna kaberenga yambadde ngaffe. Nenga ebigambo bye n'ebikolwa bye nga biyamba Museveni oyo mulabe waffe mulabe w'abantu. Echo nga kimaze basebo ne banyabo mujja kwebuza tikati kye kiddako olabaganda baffe wano twegatako ne mbyona bye tukola zizenga bagamba tituli kulwaffe twagenda mu kulonda kwa 2 mugumu era twabagamba nga tetugenze mu kulonda kuno kubanga tusubira Museveni okutulangirira mu ddembe no yabaka ma mukozi we ekitongole ekikulira ebyokulonda sikyo ekikola emirimu magye ge gagikola okulonda kuli mu mikono gy'amagye mutabani wa Museveni yakulira amagye yakulira okuwamba abantu n'obatemula so twagenda mu kulonda nga bwe tugenda mu bibyo ebirala byonna byonna nga twagala tulabisa Museveni okumwambula okumwambula twakumala kyekiddako muze mulaba byonna byonna bye tukola n'okwetoola amawanga gye tutambulira Museveni yali yali smart nnyo yali mugezi nnyo nga yalimbalimba amawanga gonna gonna agavujirira Uganda Uganda eyimiriddewo ku ssente ze beewola nga bazeewola mu linnya lyo n'ery'omwana wo nga mugenda zisasula paka ku muzzukulu nakana so newe mulaba tugenda okwetoola ensi yonna tusala misuwa gya Museveni egimufiidinga era nyina essanyu obategeeza titumulabisiza yonna yonna mwakomaddi okulaba Museveni ng'agenze mu Amerika mwakomaddi okulaba Museveni ng'agenze Bulaaya mu nsi nyingi eyo atyayo kuba bw'agendayo we bamulabirako ebajjeeke naye tekimala ng'ebyo bigenda maaso nammwe mulina ekyokkola basebo ne banyabo nammwe mulina omulimu ogw'okkola n'olw'ensonga eyo nga tugenda maaso njagala obategeeza era omwogezi waffe akyogeddeko bangi nnyo baadde beebuube mulugunya mbala mugenda mu kulonda ne mugende kayunga abantu ne balonda wakati mu fujje eringi amajeje gakola abantu ne bawangula ne Museveni najja n'abagamba wadde muwangudde nze njagalaono era ne balangirira kati bannayuganda bagenze beebuuza nti abaffe okulonda story ki tugenze kayunga bino bye bakoze tugenze omoro bino bye bakoze tugenze soroti era bye bakoze tubategeeza abasebo ne banyabo nti nga bwe mwazze mulaba tusikana ne bannaffe twogeranyemu kuba tumanyi nti abasibe okulwanira luzira libabula ly'amagezi netukkaanya nti ne bwe tuba tugenze mu kulonda tetugenda genda mu kulonda titugenze genda mu kulonda Museveni atulangirire nedda era basebo ne banyabo njagala bategeeza nti enjiri yaffe egenda kukyukamu tetukyagenda bugenzi mu kulonda titugenze kulonda batulangirire mutuwangudde ne baabalangiridde owaffe kati tebikyatulya kubanga ne balangirira MP oba meeya oba ani tayina njawulo gy'agenda kukola nga Museveni akyatufuuki kye naddeko kale nno buli we tugenda mu kulonda tugende mu kulonda okwo nga tumanyi nti tukugenzeemu ku lwa ggwanga lyonna ate kyali kibaddewo twagenda mu kulonda wano okw'ekyaddondo ne kwalinga okuli e Kawempe kwalinga okuli eggulu kwalinga okuli e Masaka buli kulonda kwonna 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 ebiri mmanduso bwe twagenda mu kulonda Arua kwali Arua eri naye ebyaliwo embeera temwagira be yaliwo basebo ne banyabo Museveni ye mwetegefu okukola buli kya buswavu kye njagala obbasaba temutuula temunindirira nti Museveni bw'anaakola ekyobuswavu olwo mufuuyire firimbi mwagala yawulire njagala buli omu akitwale nti firimbi yafuuyirwa dda era njagala ebeere ng'evuga mu matuugo gwe bw'olaba abaana b'e Busoga nga basituse naawe tandikira w'oli
mulekerawo okutusaba okubalagira wali wano gwendagira enjala emulume waliwo gwendagira enjala emulume kati sigenda balagira kunyiiga bwe muneekyawa mujja kwenunula meseji gye tubawa bassebo ne bannyabo nti obudde bwatuuka dda mwekolemu omulimu yonna gye muli mwe ng'abantu bassebo ne bannyabo kuno okulonda oba embeera yonna yonna kirina kuteeka buteesi mu action pact naye gwe olina okubeera ng'obadde olikola olina okuba ng'obadde okola ki njagala obategeeza nti tumaze ebbanga nga tubagamba nti temulirayinga ku bakulembeze bokka kuba abantu abayisimbye abayisize ba politician mulabe kyebaze babakola bassebo ne bannyabo mujjukira twalina omukyala wano ng'ayogera nnyo nga wakabinyo fena nga tumwagala beti kamya era nga yeefuula nti ayogerera ennyo federo nakola n'ekibiina bakiyita Uganda Federal Alliance Museveni yamugula kati ebigambo bye yayogera nga takyayagala nakuwulira muntu ng'abyogera teyakomaawo juzi tuwadde n'omu ku bamaama bange owekiwa sebugwawo nga ye deputy president wa FDC wano mu Buganda akatayi tekasala nga naye bamuguze kitegeeza nti muba musigadde ku lwammwe mwe nga mmwe bwobanga gwe wali osuubira okujjukiza nti enjala ekuluma oba okyalina essuubi tetwakomaawo bassebo ne bannyabo omanyi wabaddengawo enjogera nti abantu abalyamu abantu olukwe be baganda era nga bakitwambaza munnange ti abaganda bali bankwe nezireeta mungi mukyala waakena UPC n'agitunda tezaakomaawo nezireeta maama malira n'agitunda tezikomyawo n'agenda n'agula mawo pulezidenti wa kibiina babatu abo n'abaganda abaganda beeyo nga balina enkwe nabo so njagala obategeeza nti si ggwanga limu si kibiina kimu yagula aba UPC n'agula aba FDC n'agula aba DP muba mukyali awo njagala obategeeza nammwe mwennyini aba NUP in fact ne wano wennyini wetuli bassebo ne bannyabo kino si kyekitebe kyaffe si kyekitebe kya NUP kino eno constituency akiikirira wa kibiina ki naye amanyi nti ekitebe kyaffe kiri wano kale nno bassebo ne bannyabo njagala obategeeza nze nyina endowooza nti abantu ba ghetto mutegeera era nyina endowooza nti byembandaba nammwe mubiraba n'ab'omuyinza okuba temubiraba naye nga mubirenge kale nno temulindanga nze kubagamba nti ono abatunze mukole bwe muti